Encha ya leo, olukiiko olutesitesi, olwa programu wakule nume wano ku Delta TV, ngalukulembeddwa mu Ssentebe waluwo, Salongo Lusibajjime, lulangiridde ng'okwewandiisa, mu mpaka zino bwe kukomekkerezebwa ng'ennaku z'omwezi asatu, omwezi guno. Tukoma okuwandiisa mu wakule nume, ennaku z'omwezi nga asatu omwezi ogw'omunaana. Kale nno, gwe ayagala okwewandiisa mu bbanga lino duka za mbwa. Jangu na emitwalo ebiri wano ku kizimbe Muganzi Lwazza ojje wewandiise program awakule nume enteekateeka esobole okutambula. Ono era asinzidde wano n'ategeeza nga okugulwawo kw'empaka zino mu butongole bwe kugenda okubeerawo ku ntandikwa y'omwezi ogujja ng'ennaku z'omwezi nnya wano ku Delta TV Katwe ku kizimbe kya Muganzi Lwazza era etandika butereevu okulagibwa ku lutimbe lwa Delta TV. Enteekateeka bwetyo bweri onnaku lujja kuba lwa Sande naku z'omwezi nga nnya teri kulanga kulala. Ffenna tuli Katwe ku Muganzi Lwazza ku mwaliro ogw'okubiri ku Delta TV nga tugenda mu mpaka ez'okuggulawo oba omukolo ogw'okutongoza empaka za programu wakule nume ku Delta TV. Abavunkanyi n'abawagizi baabwe bakowoddwa okubeerawo ng'ennaku z'omwezi nnya ku ntandikwa y'omwezi ogujja mu kutongoza n'okujja kuwa akawuwo empaka zino mu butongole ng'omukolo gwakubeera wano ku Delta TV Katwe ku kizimbe kya Muganzi Lwazza. Ennaku z'omwezi nga nnya tukowola abantu mwenna mweyiwe wano ku Delta TV ku Muganzi Lwazza. Abaana bafe abeewandiisa ab'amasomero mujje ku olwo. Abantu sekinnoomu abeewandiisa nammwe mujje ku olwo ennaku z'omwezi nga nnya lunaku lugenda kubeera lwa Sande saawa nnya nga mutuuse. Ku lunaku olwo lwe tugenda okutongoza pulogulaamu ya wakule nnume. Mu ngeri y'emu abeewandiisa abakyeyiwa mu bungi ng'olwaleero omusajja wa Kabaka Kiggwo kya Lwazi John yeetabye mu mpaka zino wamu n'essomero lya St. Cyprian High School Kyabakadde liwandiisizza abayizi okuli Nabatanzi Bridget, Matovu Julius n'abalala okwetaba butereevu mu mpaka zino era nga bano baaniriziddwa ssentebe w'olukiiko olutesitesi Salongo Lusibajjime. Abayizi bano batubuulidde ebimu ku byabaviiriddeko okwetaba mu mpaka zino. Ensonga endetedde okwetaba mu mpaka zino eri emu yokka. Ekyapa ekyo nkyetaagira ddala ku myaka emito gino eno. Ezimu ku nsonga lwaki nsazeewo okujja okwewandiisa mu wakule nnume, nsazeewo okujja okwewandiisamu kubanga njagala okwagazisa abantu abalala okwongera okwagala ebyobuwangwa byabwe ate era n'okwongera okuyiga nze ng'omuntu. Nsazeewo okwetaba mu mpaka zino olw'okwagala okuteeka ettoffaali ku lulimi lwaffe Oluganda. Bano bonna bawera kuvaawo na kyapa kya ttaka ekyaweebwayo bannamukago aba Three Ways Property Consultants. Bwe binaggweera nga nze muwanguzi w'ekyapa kino nga ne bayizi bannange mikwano gyange n'abatuuze bonna abammanyi baabakanye dda n'eddimu ery'okutandika okukuba amabulooka agenda okuzimba mu kyapa kino. Ekyapa kyo nkakasa nti saawa zino kindi mu ngalo. Abasomesa ab'abayizi bano bagamba nti abayizi baabwe beeteeseteese bulungi okuvuganya n'okuvaawo n'ekyapa. Era abayizi baffe tubategese bulungi nabo bennyini beetegese. Nkubiriza n'abantu abalala bonna abandyagadde okweyunga ku mutendera guno oba mu mpaka zino muleete abaana. Abaana beeyunge mu mpaka zino bajja kufuna ebintu bingi. Abayizi okwetaba mu awakule nnume twagala okutumbula olulimi Oluganda wamu n'ennono mu bayizi baffe. Omuwanguzi ow'oku ntikko w'empaka zino wakusitukira mu kyapa ky'ettaka ekyaweebwayo aba Three Ways Property Consultants olw'okubiri yawangulira ente okuva mu Batumo Job Agency songa omuwanguzi ow'okusatu abakamuzi b'ebyokunywa okuva mu bibala abasesa juyisi bakumuwa TV Gagadde nga bwe bannyonnyola. Nga nze Semukutu Samuel nga nvudde Musesa Juice, nze manager wa Sesa Juice Company ng'era nzize mu bbangu lyo lino erya wakule nnume nga nteeseteese obubaka wange eri omuwanguzi ow'okusatu nga ffe kwe twekutte olunaku olwaleero ng'era omuwanguzi ow'okusatu agenda okufuluma mu wakule nnume nga tumutegekeddeyo olutimbe lwa flat screen size 32 era omuntu yenna yenna anaaba akutta ekifo ekyokusatu nze mwennyininyini nze agenda omukwasa olutimbe Gagadde ku lunaku olwo nga luli akampandi ne juice waffe owa Sesa Juice. Ate nammwe abavujiriza abali eyo
nga wandi agadde okozesa omukisa guno olangire mu season ya wakule nume tubakowola mujje wano ku reception za Delta TV mulabe nga mwewandiisa namwe muwagire olulimi lwa Ssaabasajja. Lubega Sadati, Delta TV, amasukulu.